Omusumba Steven Kaweesa mu Uganda ni banne okwabadde Edipo Leili ne Scott Volzi okuva mu ggwanga lya America bafiiridde mu kabenje k'emmotoka eseguku webabadde bagenda mu lukungaana olw'enjawulo olwaliwo bajjiddwa mu maka ga Eplus Funeral Management ku ssaawa 7 ez'emisana okutwalibwa eseguku ku kkanisa gye babadde basumba nga wano Kinnya na Mpindi nibo bafiiridde. Aba Eplus bataddewo weema 3 mwe babatadde era ng'olubadde okutuusibwa mu weema zino olw'amaziga negongera okuyita mbengana zaabwe n'abakungubazi. Wano namwandu wa Kaweesa Sara Kaweesa azirise ng'abenganda oluvannyuma bayitiddwa okuteeka ebimuli ku ssanduuko z'abagenzi era namwandu ne bamuleka ba Steven Kaweesa bye basoose okuteeka ekimuli ku muntu waabwe. Kuno kuzeeka ekya namwandu Brenda Scott atadde ku ba Scott Voice saako ekyamuleka wa Ed Polidi ayitibwa Ed Janessa. Oluvannyuma omusumba Frank Nyinyinto n'okuva mu kkanisa ya Yesu akwagala akulembeddemu okusabira abagenzi era ng'ategeeza nti bano babadde bantu ba Katonda bennyini era nga ne babakolera ekkanisa byeragalwatu. Abadde musajja wa njawulo. Namwandu Sara Kaweesa ategeeza nti yeewuunya abasumba abafuna bakanyama okubakuuma n'agamba nti Katonda y'alina okuwa obukuumi obusinga. Abamu tulinako olwaleero oba ng'obadde n'abakuumi bali kugamba nti mukyala Kaweesa yakikugamba lwaki tewakireka. Tewetaaga bakumi, Yesu yakuyita kwagala nnyo. Ayongereko nti bingi byayigidde ku bba ky'okw'ebbanga ttono nga bba tannafa wabaddewo embeera ebadde emulabikira ng'eraga nti bayinza okumuvaako essaawa yonna bo bamuleka basoose kuyimbira kitaabwe oluyimba olumusiima era ne bategeeza nti beetegefu okugenda mu maaso n'emirimu gya kitaabwe. Singa wa Scott ategeeza nti omuntu waabwe abadde ayiguza ebikolwa kye kubanga bwegutuuka ku kwagala famire ye ayitawo. Maybe didn't always say it, although I know he did. He showed it. Iye mleko wa Ed Polidi asomye olunyiri mu Bible lwagambye nti lugenda okumujukiza ng'obulamu bwa kitaawe. Tumanyi nti buli kimu kikolebwa olw'obulungi bw'okugulumiza erinnya lya Katonda. Right now that may seem hard. Abasumba abenjawulo nabo boogedde ku banaabwe nga bwe baabayigiriza emirimu gy'obusumba nga bavudde wakubaweddi buddene ddala. Omusajja omulungi gw'otawulirako kigambo afunira enjiri akyusa abantu abangi. Musumba Kaweesa ono bujjeko ebyo byabadde akola ku national level abadde muntu w'abantu. Abasumba okuva mu ggwanga lya America baakuddizibwayo waabwe ekiro kya leero ate ye Kaweesa wakuziikibwa olunaku olw'enkya e Nakawuka. Julius Kafuluma, Neida Namyalo, Yoksa Kidegwe, you know, Club Kede TV.